wewa kutereko nkwanirizaako nnyo n'osinde kubeera ng'otugwe ku Express TV wantu agambira ddaffe tuchukira ddala 360 kakati olunaku lwemu katame kange tuzza okulaba olunaku lwaleero tuzza okulaba omugenzi Jeje Ichuli ng'ayogera ku bayimbira mu East Africa n'abamu abali mu nsi z'ebweru eyo engeri gye bazze bafunamu awards zineeno mu ngeri etabadde nga nambulukufu nga bayita mu bikolwa ebitabadde birungi okuli okulya ebisiyaga okugulirira for example nga syndicate eno ssaawa eriwo fracas etambula ku PDD eraga nti omukulu oyo yabadde ng'akozesa abayimbi banne mu bisiyaga okulabika nga bafuna zi awards abafuna fame eyo okulabika bafuna international recognitions mu awards ezo yeti nga bate bazikoleredde naye nga biri mu ngeri ya bisiyaga. Watch this video tujje tutambulire ddala tovaawo wano wenyini video eyo yeddako. Watch this video. Temumanyi ngeri babisiyaga gye bapromotingamu gye ngendo bayigiriza leero. Wobeera oyina kaliya gyogobe ey'amaanyi ng'olina by'oyagala obuwangula mu mulembe guno tosobola wona bagge. You cannot. Inze mbeera mbazuuku manyi they seize you on your lowest ng'olina ky'oyagala ne bagaa kino ky'okola tukuwe kino. When you embrace they give you things. Genda laba omuyimbi wa Jamaica gwe bayita Kofi ali 19 era omuyimbi y'omu oyo Kofi otunulira omuyimbi mu Nigeria gwe bayita Rema Fireboy gwe jangu olabe brandi y'abayimbi abagenda bajja mu myaka 10 waliwo mu Nigeria mugenda mukyaza wanayimba naye ne video ze zonna mulenzi naye asooka n'abanga kyakola bakipafekitinze ne bamubatunza n'omwagala nnyo ogenda owulira luuma nti naakola ekintu kino ng'olaba kitono nnyo omukukyaya awo bazungu mu marketing aba LGBT mu temubasobola mu Africa temuyina sente basooka ne bakuliyetinga omuntu ne bamuwa position ng'ebintu byonna byakola obyagala okujjako ekyo ky'omuwulirako nti ge wabeera fashionista emikolo gye giba gya tabu gwe ne bw'oyagala ote tosasinga mukolo gw'abagamaanyi gwe genderere tewaliyo TV esobola kwositinga mbozi yali abisiyaga kumala program teriyo wano Uganda TV eyinza kukwata program nti eyogera ku bisiyaga kubanga okeera bagobye tomanyi TV director oba ali oba tali abantu mu Africa kati bawasa for formality akola embaga n'aleeta n'omukazi ewaka naye nga nze kyolo mulaleka kati ono yawasa for public ki consumption nateeka n'omukazi eka abakazi bagumira ebintu bingi omukazi we baba obwavu bw'abaluma nnyo obwafrika ayinza akituuka n'okitegeera abamu bakazi baabwe ne batuuka ne babagamba kasa nange nkirina twalamu ddala ekyange muswidi akiyita uponiere waggulu ne wansi kakati abakyala abamu ne bagamba baami baabwe nkwegayiridde ate wakati okyagala kasita n'omukyala kyola era bw'onoogenderera ennyo jja genda olaba teriiyo socialite muntu muwala ayagala kufuuka popular ayinza kuba against bage era ogenda olaba z'omuntu atutumuka ku supiidi zibaamu nnyo abalenzi bawala. Why? It is toyina muwala gw'oyinza buuza ti amma Kayima omwagala agamba yinza Kayima mwagala nnyo teri kyokulaba nga Kayima alina following y'amaanyi nnyo kuba abawala bangi nnyo abakola kyakola bakiyita uponiere waggulu ne wansi. Yes. Uponiere waggulu musudi akiyita waggulu ne wansi okozesa omukazi waggulu ne wansi bakazi bangi nnyo bakikola to save their men. This is why all socialite girls have good friendship with the gay people kuba bakola nabo kyekimu nga bali kye babakola kati batuuka ne bakkaanya genderera olosa olowooza lwaki pate zaabwe tezisobola kulemwa wano wali owuliddeko nga balanga blanket and wine timanya ebizinda kusimu tatatatata sigamenti yaabwe n'ekigandi ye function ebawa freedom gwe wali olabyeko nga blanket and wine esiranye abakozesa abaana bamwe bagagga babakolera ne events babawa sente mu dola poverty omuntu agenda olaba nagana naye akabina kanyamba ky'okujjako kugenda mu ttooyi ne bali ku looting embaata neyinga naye njagala obategeeza nti ano sex yakyasinga siriimu kuba kizibu nnyo oli okukola munne mu kabina ne kondo edo be basinga aids mubeere shuwa mugamba okwogera n'abaana bammwe we mumala okuva ku mikolo nammwe mwenda ne mutuulatula eyo mubala ne mubeera ne baside chick side man noddeeka abaana obaleetera buleete zi KFC simu toyogerako n'abaana bo deeply basiyagadde abaana bo bangi nnyo kubanga bamanya bamusiyagira mu ssomero akula tayogera kati naye aba n'omuze gwe naye n'anoonya gwagutuusaako bwe batyo bakubisa kokayini olusiipinga munyere bati ng'omwana yeebaka agenda okudda nga bali bana ono ali wano kati nga kiri nnomo. They have schools, most expensive schools. Kati oli awo nvuma obugumba naye omwana wo bamufokose mu kabini ebbanga lyonna naye tokimanyi. Ichuli wenjogera ng'abantu abalala bawulira nava mu by'okwogera politics simanyi kati ndi w'abantu
nze njogera nsonga z'abantu bakolera omukolo teri event yaabwe bw'abeera producer yabasinga ensi yonna eba emuwaana naye ng'ako ne bakakugamba bw'abeera muyimbi ebintu bye biba biyitamu buli ssaawa ne bw'omubuuza ku byamukazi agamba nti kati olw'okuba babanyi mu Afirika tulina eyo tendensi abamu bawasa n'okuwasa n'azaalayo ne ku mwana bamuggyeko amaaso naye ng'omuze omutuufu mulala tuuka mu basambi b'omupiira nze nalemu omupiira lw'abasajja kunaabanga munaaba omukinaabyo gaya akutunuulira yenna akutunuulidde omuti bwereeze nga bannange nali ngenda kusamba ku national team zeituli mbabuulira ku mupiira gw'enkuba buuza abasomye nange nze naye ebyo omupiira byansobera abakokinga simanyi ba sponsor ani ogwo nagwo gujjudde ba serious anti otuuka ng'oyagala sambako mu Africa Cup of Nations ng'ekyole bafulumya listi ya cranes sajja naga genda kama boyinde kansambire ku ggwanga lyange osobola naye oganye fuuka omufumbi chef bali mu ate ye chefu bannange tuuka mu saloon simanyi nkola mbakazi nviiri ekisooka omusajja asooka n'agonda engalo n'abanga de n'otuuka ku gayi nga yenna agonda engalo talinaako wadde akalevu ayina soft skin babakolera jeans ezistretchinga gayi n'atandika okutambula nga naye ayina hips omanyi lwaki abamerika bayambalanga engoye ennene nga tolina bwe wegomba musajja munno naye kati babakolera tight clothes nti gayi omusanga ng'atambula n'omuwala nga gayi asinga omuwala okuba mu tight jean zonna zabituli era bye bimu unisex. Kwata mukatona kakati video eno nga bw'ogira bifaanana muganda wange n'ebifaananyi ebirimu sinze nataddemu ebifaananyi ebyo nga bw'obira yavudde ku mukutu baguyita SK Media something eri ku TikTok okwo kwe nabijja video eno of course otandika okugikozesa nga bw'ogira beri so saagala ombookire saagala obooke ogambe muzina nataddemu ebifaananyi by'abantu apaana siina kifaananyi kye nataddemu katandika video.